era yenna ng'abaira teyekudde ku sunna tolina bw'ogenda kuwangala mu nsi, tolina bw'ojja kukola ddiini, tolina bw'ojja kubeerawo, onaali otya, onaasaala otya, onaakola otya hijja, onaakola otya bizinesi, onaabeera otya n'omukyala, omukyala onaabeera otya n'omwami, onaasoma otya, onaayiga otya ensi, ensi onaagiwangalako otya. Byonna sunna yebikunnyonnyola. Genda mu Qur'ani Imran 31, Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bagambe bwe baba bagala Allah subhanahu wa ta'ala bagale bagoberere mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yuhibbukum Allah, Allah agenda kubagala, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah subhanahu wa ta'ala abasonyiwe n'ebyonono. Kateyagala kubeera mukwano gwa Allah, duka speed wekwate ku sunna. Tolina bw'ojagamba nze Allah mwagala mukwano gwange ng'ate sunna nga toziriiko tekijja kusoboka. Allah yateekawo road block, n'ateekawo ekisenge ekyokubeera nti onaamwagala anaakwagala oyina kubeera nga okkiriza omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kyova olaba omuntu okubeera omusiraamu Aisha Maryam Mustafa Budala, tosobola kubeera musiraamu okujjako ng'okkiriza omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Kyova olaba nga buniya lislaamu hadisi eri mu sahihaini, buniya lislaamu ala khamsin, isilaamu bwazimbibwa ku mpaji ttaano. Empaji esooka tauhidi, shahadatu an la ilaha illa Allah, tobeera nayirisi, teweeraguza, tosiba katanga mu mulyango, tosamira, tobeera na bigali, tobeera na mpewo zewammwe, toyalula balongo mu njalula ey'ekishiriku, tologa, toberako na mpewo zewammwe, shiriki togikola, tosaba ntaana. Empaji eyo esooka eriko ennyingo, ekitundu ekyokubiri wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Abantu bangi bagamba nti nze ate kati sisamira, siroga, sina irizi, sina bigali, sinaki, naye nga ekitundu ekyokubiri ate okigwamu tonaba kusiramuka. Ekitundu ekyokubiri, edda we twakoleranga ebigezo oba we twakoleranga ku lubaawo, sectioni ng'ejjanga eriko paati bbiri, sectioni A and sectioni B. Kati bw'okola A, B n'ekulema nga bakuwa haafu. Kati kino ekigambo kya empaji esooka kiriko sectioni A ne sectioni B. Kati ebyo byo byebyo byabasomesa baffe be babisetinga, naye ebya Allah sekishoni A bw'ogikola, B n'ekulema zero. Salamu alaikum. Okiwulidde ekyo? Sekishoni A bw'ogikola, bangi wano siina irizi, siina ssabo, siina bya buwangwa, nze saabya nnyimbe, ebintu ebyo byonna ebikujja mu busiraamu. Naye ate eno paati ey'okubiri wa anna Muhammadan rasulullah, bwe bagamba sunna oyomba, owa sunna omutamwa, omuntu ali ku sunna ogamba ate ebyo byebiki? Ogambe waffe ffe tukola bwe tuti, sunna bw'ejja mu famire naawe nawe wammwe nga waliwo ebiriwo, bino bya sunna tobirabawo, otambula ne famire, twetereze, tonatereera. Kati empaji esooka ekyaganye, yadde toyabya nnyimbe, yadde toyina bya buwangwa, yadde tokola otya ekyaganye. Kati baganda bange, nga tugenda kukulaba ku sunna ezasengukwa biiznillah, Allah yaziragira era yagamba nga tasaaga, nga agamba nti sunna zikola za bwatteeka, ogobera omubaka sunna ze kya bwatteeka. Sigamba bufe eno kanjikole eno kanjireke, bwejjawo yonna nga Uthaymini bwe yagamba nti ebbanga lyomala ng'oziyinako obusobozi. Wulira Allah bwe yagamba surati Nuru,
nti falyahdharil ladhina yukharifuna an amrihi an tusiba fitna au yusibahum adhabun alim. Bewale weratisabo abayinza okubanga bakwata ku bigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala, abayinza okukwata mu sunna, lwaki bayinza okufuna ebizibu? Fitina kitegeeza landimaini, fitina kitegeeza emitawana, fitina kitegeeza amakulu ga mirundi mingi. Naye kubakulaga nti esaawa yonna kamera zikwata, au yusibahum adhabun alim, oba nofuna obuzibu buli omu naabulabako. Lwaki? Anti okutte ku sunna nofuna obuzibu buli omu naabulabako. Nga omusajja gwe mumanyi mwenna, nabbi gwe yagamba nti ya gulam samillah, owaye muvubuka gamba nti bisimillah, wakul biyaminika lisa dyoyo wakul mima yalika ilya ekuli maso. Nabizanyiramu Allah namutta omukono negukola gutya negunafua. Lwaki? Yazanyira ku sunna yombaka Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kati nga tetunaleta sunna, bana basajja bagenda wala nnyo bitujjako eddiini eno okwekwata ku sunna. Bagenda wala nnyo ate nga betujjako sunna, betuyina okugoberera, betuyina okwagala. Kakati abamanyi baffe bakadde baffe ab'ebitiibwa musalafu abakulembera, omu yagamba nti lau nadharuta ibnu Umar itabiu atharu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama laqulta hadha majnun. Ono ibnu Umar yekwata nnyo ku sunna, agamba nti singa mwatunulira ibnu Umar enekwata gyeyekwata mu ku sunna, nga buli sunna agisikayo, buli sunna nga agisikayo, buli sunna nga agijjayo, tayagala sunna muyitako, yagamba nti laqulta hadha majnun, mwaligambye atono nga mulalu mu buyitirivu bwekwekwata ku sunna z'omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Era omu ku basahaba abayatikirire nnyo mukwagala nnyo sunna z'omubaka Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ibnu Umar rahimahullahu ta'ala radiyallahu anhu yekwata nnyo ku sunna. Era abalongoofu ku basalafu babeeranga basaba dduwa egamba allahumma ibqi fina ibnu Umar, ayi Allah tuwangalize kuffe muffe ibnu Umar, mutuwangalize atwalirize akaseera kawanvu hatta okutuusa natabaa minhu sunnatu rasulillah, bwetunamujjako, bwetunamukoppako, bwetunamugoberera, bwetunamujjako sunna z'omubaka sallama, tulabike nti naffe tuziteeka mu nkola. Era ibnu Umar yawangaala nayingirira ddala mu mirembe gy'abatabiin olw'okulabika nti nno edduweeri baagisabanga olw'okwagala ennyo sunna z'omubaka Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Imamu Awza'i rahimahullahu ta'ala yagamba nti alaika bi athari saraf, muganda wange andaba mpuliriza, agamba nti akubiriza weekwate nnyo ku nkola z'abasalafu, ku sunna z'omubaka Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa in rafadaka nnas, yaddenga abantu tebakulabako mu njogere na ennyangu, yaddenga abantu kwegamba bagamba nti bino biki, gwe weekwate kuki? Ku sunna, ku bufu bw'omubaka Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Urwatu ibn Zubayr rahimahullahu ta'ala yagamba nti as-sunanu qawamu ddin, sunna gwe mugongo gwe ddini, sunna gwe mugongo gwe ddini, watali sunna tewali ddini. Mumbere sunna, sunna z'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kulokubanga butyabo onakole ddini nga tewali sunna. Ate manya bw'oba toli ku sunna bw'ozigaana bid'a yeekulaba, kubanga opositi ya sunna bid'a. Ate nga abasajja bali bye tujjako eddiini bayagala nnyo sunna ne batamwa bid'a nnyo, nga Mujahidu rahimahullahu ta'ala bwe yagamba, Mujahidu rahimahullahu ta'ala yagamba nti munabbid'a lahu li'irra ka irratul jarbi, nti munabbid'a ayina obulwadde obulinga buno obulwadde bw'ente ezakalusu. Ente ezakalusu bw'oziteeka mu ndala era eyo endwadde yakalusu bw'ejja, basiba kino ekitundu nti basibye kalusu, eyo eno tebalwaze eno,
kati munabida ye osiba okubera anti tomuyingirira lwaki ajja kusuza sunna chovola babaliba nyweza nga nyo sunna ne bagama buliro banafuwamu bida ange yingirawo ata bida bo yingirawo bubuze obubuze ate bukutwala mmuliro kakati nga tufunza funza tulabe ku sunna zinezayo ezasengukwa kala ayubu as-sakhtiyani rahimahullah ono msalafu ayubu as-sakhtiyani rahimahullah ta'ala ya gamba nti mazdadu sahibu libida ijtihadu illa zidadu min allahi bu'da munabida ajakoma okunyikira mbolaba akola ibada nti afuna mpera oba akola dini wabula takola dini yeyongera kwesamba Allah subhanahu wa ta'ala msajja yali akola maule tahariri kukabuli saidi yeyo nga yazi kukulira na yimba nyonyonyo ne mugamba muganda wange ofuna musango ouli ne mugamba ofuna musango muzeyi lekerawo ofuna musango na yongera mu okiwulira naddamu na yongera mu nebisoke ebirala kakati ono nenzujukire kigambo kyo mumanyono ayagamba ayubu as-sakhtiyani rahimahullah nti mazidadu sahibu libida ijtihadu illa zidadu min allahi bu'da munabida ajako mugamba mbu akola ibada takola ibada wabula ayongera ko samba bwe sambi Allah banna bogana sunna ogwa mu bid'a ate bid'a baba manyibaji twewaza era niba twewaza niba na bid'a kati wuliro no musalafu bamuyita Malik ibn Maghun rahimahullahu ta'ala Malik ibn Maghun rahimahullahu ta'ala bamuwaba ko nti omwana wo azanyisa obunyonyi atengo mbaka sallama yagano kuzanyisa obunyonyi naagamba nti afazalimu kazanyisa obunyonyi okusinga mumpa abako nti bamusanze ne munabida kitegeeza nti batya nti bida kizikiza shekhe yawandike kitabo nateka ko omuntu ogugamba nti dhulumatu bida wa nuru sunna kumukunguru yacho bwati naagamba nti bida kizikiza ate sunna kitangana kakati mbaka sallallahu alayhi wa sallama bannaye Allah yamulagira sunna ate namwe wazabida sunna je tugenda okutandika nayo tebanti emulirawo nti akadde kaweddeyo okiwulira wakirikana gwayo naye ngeno sunna tutandise nayo katutandike ne sunna eyo muswaki omuswaki bannaye sunna nkulu nnyo aswaku era kyetagisiza nnyo jisomesaako kuba darusu ya sunna naye ngenza okulaba nga abantu abalina omuswaki batono neŋŋamba bambi nga bafiirwa katutandike ne sunna eno sunna y'omuswaki ab'ebitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yaragira omubaka sunna kati mu sunna z'omubaka Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mulimu sunna eno ey'omuswaki naddala mu bifo mukaaga abazze n'ekitabo n'ekkalaamu naddala mu bifo mukaaga era nga bwe tunaagaziwa hatta ne mu bifo byonna omuswaki mbaka sallallahu alaihi wasallama hadithi eno twagisoma mu mufasiru saadisa au khamis yagamba hadithi ya abi huraira nti laula an ashukka ala ummati la amartuhum biswaki inda kulli swala mubifo mukaaga naddala mubifo mukaaga ekisooka mu kiseera nga tugenda okusaala muswaki mu kaseera imaamu waakimira eswala amaze okkima tutereza layini awo muswaki guno gukolerawo ddala awo laula an ashukka ala ummati mbaka yagamba sallallahu alaihi wasallama tisinga tekwali kuzitowereza abantu ba kibiina kyange wulira lafuzo eyo la amartuhum biswaki nali badde mbalagira okusenya inda kulli sala mukaseera eswala ng'eyimiriddewo yali kifudde kya bwatteeka kitegeeza nti ekintu ekibulako mu njogera egamba nti singa tekyali ki kitegeeza gwe awuliriza oba alaba vaayo mangu nnyo ogambe nti olulimi luno omubaka lwe yakozesa enjatulo eno
ekulaga nti wantu awo tunula wonyo wesibewo nti swala buliwe bamalo kima tuyiseko muswachi guno tetuyisako nti bwempisako mpandule wa mukatambala mulaini mpandule wa mukatambala luachi nti hadisi ya Aisha gamba elimu Bukhari ne Muslim nti laula an ashukka ala ummati ekifecho kubiri ombaka ya gama singate kwali kuzitoweleza bantu bachiri na achange la amarutuhum bisuwake inda kulli wudhu na alibala gido kusenya mchisera wona buwebafunira wudhu chalibade charwa teka kati abuza chibuzo mchate mulayini bwe nasenya na wandula wa mulayini abama nyibabi nyonyola burungi tekuba kuwandula tekuba kujako buchafu kati ate wano lafuzu zaga lafada ganeza hadise yeyo kati ate wano muuzu kati ate weba kugamba kubanga oba wejako buchafu kati oli mkufuna uzu uzu kutukula eraba manyaba mubaraba mti mkusenya okwa uzu wano tusenyesa kono kubanga tuba tuwejako buchafu abamu weba chiraba mkwata bulungi abalala bagamba nti dio kuro kubanga nabbi atukubiriza dio buli wa mtu kozesa dio kati ne chijjamo bigambo bimeka bibiri kati wali muuzu ononya buyonjo ovudde yosenyeza otukudde kati zani wano kusala mutaharatu lifamu wa marudatu lirabbu hadisa ya wajira nti kubera kusimisa Allah wano muswala wano nabbi chagama laula an ashuka ala ummati la amarutuhum bisuwaki inda kulli sala hadisi ya Abi Huraira elimu sahihain katibiri mfabiri mwengeri biri nti wali kutukula then atawa nukusimisa Allah aliche chigambo chagala nchile mereko na abadde ali kubira la soko ulirize nsenya zino eze mirundi ebiri wali muhuzu kuba kutukula atawa nukusola kusimisa Allah era abantu bangi bala banga muntu wasenya wano mulayini bamutunulira nnyo nti atikati agenda kuwandula wa atikati wano basenyezawo nedda ombaka ya chikola chovola wa mkadde wa feraidi eriye yagwa munda imamu asudaisi yalabwa akonga agamba istawu nga jali asenya kuluna kulwa idi kantu akokatambula nnyo nekateka kone taaliki wenti nensindi kakumikutu. Kansa nyusa nyo imamu sudaisi nga senya. Kati nechikula ganti nno jizemu ya mirundi ebiri. Kati ya bibiri. Echifecho kusatu chetusenye zamu. Ainda tagayiru raihatu afamu. Okuchuka kwempunya ya akamua. Akamua wekaru wao ebanga dene. Ngatika ina chikakozesa. Bosindi kabote omuka. Ogendo kula anga muva mwaka wawo akatari karunji. Kati yao tusenya mbaka salama chia gama nti aswaku mutaharatu lifamu wa marudhatu lirabbu nti okusenya kuba kutukuza kamwa akasuka lia karimu kavemu elaba na science bachireta nti wotasenya obuhuka bulibu babu yingira bulirwesenya obotabuhuka kati mbaka salama yali musawo asinga abasawo bonna ekyo kifo kya kusatu nti tusenya mukasera kuchuka kwempunya yakamwa na yaba manyaba balaba nti eyo senye eyo kusatu okuchuka kwempunya yakamwa tusenyeza dala mu bifo mu budde bwonna ngo mumanyo mu bwe yagamba nti kirunjo olunaku omuntu asenye emirundi makumi ameka makumi atano manyo mu yakiraba kati emirundi makumi atano na ajisenye sawa. Chiba chitegeza nti buli wamo obo kuma buyonjo obo isamu. Chitegeza nti emirundi makumi atano. Si chitegeza nti buli rwose nyakuba kuwandula. Omanyo mtu wabana wakutamia sunna. Ajiteka teka kebi gambo. Ohulide. Na yenga na chino chiba amu engeri yoku nyonyo. Nanti atiba tuba tusenya mulayini wano. Mulayini wano. Atoru limite tulusenya. Kuro kubanga tuba tuarusenye zeri. Kuba kuisa kubu isa. Kana yasusu rasulullah umbaka ya isa angako wanumuchi muswala yo bifo bisatu twagambye bifo mukaga ekifecho mukaga ekyo kuna inda qira'atul qur'an mukasera omuntu nga agenda okusoma qur'an nga sheikh shaukani
buyayogera ibigambo bingi nnyo lwaki tusenya nga tugenda okusoma Qur'an olwo kitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala value yacho obulungi bwacho akasukali singa kabadde mwekali ogendo okona bwo tukubigambo bya Allah nga oli mutukufu kubanga inna Allah tayyiba Allah mulungi la yaqbalu illa tayyiba tayagala okujja kayagala ki birungi ekifecho kutano inda istiqadhu minan naum mukasera wokuzukuka okuva mutulo nebaza muganda waffe atadde miswache eringa ku toilet okulirananga ku toilet nagenanga agamba nti emiswachi jiri wano kubanga akakasera kabadde ka kuzukuka akamwa nga kalimu embeera kwetukuza awo tusenya inda istiqadhu minan naum tuyisako omuswachi ogwo lwaki tukola ebintu binabe bitibwa tunonya kusimibwa Allah lwaki tukola ebintu bino tunonya jana lwaki tunonya ebintu bino tuzibaziba uwo tutuke maso ga Allah ngempera nene nyingi tuwe ula sunna yonna nga Uthaimini buyagamba nti sunne banga we malango jina kwa msobozi gwekola chi kola sunna sunna zituyingire mu musayi kubanga imamu al-Balbahari rahimahullah yagamba nti as-sunna huwa ad-dini sunna ya dini sunna ya dini kati gwe togamba nti ojakola baizawe nti ojakola nti obabufe gambo moyo gwange nti moyo go nti moyo gwange sunna echo chivewo kwa moyo guno gwe gututawanya ichifecho mukaga inda dukhulil bait inda dukhulil bait oyina jova mbaka sallallahu alaihi wasallam hadisi ya Aisha radhiyallahu anha yatugamba ntikana rasulullah sallallahu alaihi wasallama idha dakhala fi baitihi bada'a biswak ombaka bwe yalinga atuka makage ngatanakola kilala chonna kiri sunna kutuke waka assalamu alaikum wa rahmatullah eyo sunna na yema hajura yasengukwa then olvenalo kutolera abantu salamu era mina sunna kiri mu sunna okuberanga tuyisa tusenya mbaka ya kiragira era wano okusenyeza mulayini abamanya abamu bashekha abamu baina bwe babinyonyola mbuta bangeri ya kuba nti kitufu bagamba nti ate mulayini nabbi yatukubiriza kutereza laini changu nyo mbaka sallallahu alaihi wasallama sunna okubera mu kifo kimu sunna nyo basatu uchuride changu nyo sunna biri okubanga zonna zitambulira mu kifo kimu ngero bwe tunalabanga sunna nyingi nga zikwatagana kati mukutereza laini istau wa atadru wa tarasu katate wenyini we wali sunna yokusenya eddini togenda kujitegera bila tibaa wataligobera mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama kati wetu watu yingire waka hadisi ya Aisha elimu Bukhari mbaka sallama ya gamba ntikana rasulullah sallallahu alaihi wasallama yalingo mbaka sallallahu alaihi wasallama idha dakhala fi baitihi baya yingirange wakawe bada abiswaki ya standikanga na kusenya ya soka nga kola chi kusenya chichachi yao kugobera mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama era kusenya wanu mulaini wanu okusenya wanu mulaini au Abu Salama musalafu sahaba wa nabbi kala agamba faraitu zaidi ulira nalaba zaidi yajirisu fi masjidi nga tudde muzikiti wa inna suwaki min udhuni eh omuswaki gwe nga guli wano wano kukutu tugeze swala ya dhuhuri wa zadda sunna zimaze usoma Qur'an oli kwa zikari kati ono sahaba agamba nti ye yalaba zaidi yajirisu fi masjidi nga tudde mu muzikiti alipotinga nti ngo omuswaki gwe guli kukutu agamba nti bwana kime swala yastaku agujeyo akolatia
echagu mutesawano bimawdhi ilkalam mchifo abatunzilo echalani obama na babazi webateka ekalam echagu mutesawano inda kiyamu sola yasta bwebana akima ajye yakola atya abirenga asenya oyo sahaba wa nabbi umulala hadithi eyo eri mu kitabo kya Tirmidhi namba 23 Abu Dawuda namba ana musanfu kati omulala agama nti fara aitu Yazidi oli Zaidi agama nti nalaba Yazidi bun Khalid al-Juhani naye kyekimu ojo naye sahaba wa nabbi nga atudde mu muzikiti omuswaki gwe nga guli wano wano wengu tadde bwebana akima agujje yakoleki asenye mbaka sallallahu alaihi wasallama kiyatugamba nti fa alaikum bisunnati rasulillah mbalamiro kwe kwata kusunna zo mbaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam sheikh yawandike kitabo nateka kwa mtu wenda kugamba babu istaku alimamu yahduru raiyatihi omuliango kwa kusenya imamu ngabantu bakulembera bonaba mulaba kati omuliango guno gwe gulaga nti omuntu agamba yenna tebasenyeza mu bantu tosenyanga bakulaba basenyeza manju basenya bekwese soko senye omalote liko muswaki gwo tosenyeza mu bantu omuliango mulamba babu isitap omusenyi omuliango gwo kusenya omukulembeze nga bose nga osenyeza mu bakulembera bonanga bakulaba era lwokuba nti naweredde omusomo gwa sunna ezasengukwa sunna zigenda kujja wano nyingi hadisi endala eri mu Bukhari sahaba wa nabbi abita Abdurrahman mutabani wa Abu Bakari radhiyallahu anhu mukoddomi wa nabbi Aisha mchala wa nabbi kati azalibwa ne Aisha bamuita Abdurrahman aripoti nga wano sahaba agamba nti Abdurrahman yagenda ombaka sallallahu alaihi wasallam nga mulwadde wa huwa yastaku yayita mu Madina kumayumba amalala gonna bwe bati mu bantu agenda kulaba mukodomiwe ombaka nga alwadde nga jali asenya kati gosinga Abdurrahman yayita mu Madina bwati mpaka ombaka sallallahu okuva uwe nga jali asenya waliwo abantu tewaliwo abantu basilamu waliwo abantu tewaliwo abantu nga asenya buyatukwa mbaka sallallahu alaihi wasallama mbaka aliwasi chava ya mugama ti atuni ala suki nyamba ompe ala suwaki kumuswachi igogo tugeze gwali weguti nagukwata naguwa Aisha Aisha radhiyallahu anha hadisi ntufu chava ya guma salamu emirundi ebiri Aisha naruma ko saidi eno guno nagudizono guno gweyamala naguruma ko wano bwe wati naruma arumako naguwa bawe anagumuwadde mukoddomiwe aitwa Abdurrahman nabbi sallallahu alaihi wasallama yali alina omuswaki okusaba ogono oba yali tayina yali ayina naye olwokwagala nnyo sunna gwamusanyusa ogono namusabako era nga nze bwe nasanyukiddwa nnyo twabadde tuli ku haramu e Makka nensanga akasanda mbadde ngenda kaleta wano akasaketi k'emiswaki riyali 5-5 nengamba bannange nti bannaye mufiirwa nze najirabye nemba gambe miswachi jijina kasaketi riyale 5-5 buli musilamu gwe nabadde naye nagula jatusanyusiza nnyo riyale 5-5 akasaketi nga kalimu miswachi nga 2-5 buli musilamu nafune sanyu nagulako netujja nabo mu migugu jaffe era nasanyuse nga nguze miswachi ejo katombaka sallallahu alaihi wasallama alikundi rumuruma agama mukodomi wazo mulaba nti mpaku muswaki nachulide ko sheikh wange nga achogera ko wano nti kuzimu ibado mbaka ziyafemba yokola atenge swala mu kimanyi kikulu nnyo omuswaki yafaguli mukamwa yafagu muli mukamwa sababa manyi batunulirawo nyao ne bagamba sebe yo ibada nzito bagamba ibada ki nzito omuwarabu tuterogenda ko feyo me Saudi
na yo muwarabu wakwagala nnyo manyi feba nansi tuwabira nnyo musente bwawulira omusanyusiza nnyo akuwa muswachi kati gwata manyi value yagwo nogamba kale singa mpa decente naye yaba manyi kyategeza muswachi gwakuwa sunna bannayi era abasalafu bonna Abi Hurairah yuno ya gamba Abi Hurairah ya gamba ntikan asuhabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bari ngaba sahaba bombaka sallama bonna yuhafidhuna ala suwaku bonna baberanga no muswachi mbera ngamba ntikubumu kubufu waba salaf kwetukulabira oyino kubera no muswachi bobato olina muswachi toba musalafu munkwate bulungi obera musalafu na ye kino changenze sakibu okusinzira ku research je nakola ku muswachi nti obo ogudde obo sudde sunna ngabwe kirabika nti omu ku basalafu botasiba lwakuna na lwamande toba musalafu oba musalafu na yo obo ogudde omusalafu botasiba lwakuna na lwaki na lwamande sunna nkuru banaye sunna yo muswachi anti katika mfunze eyinzo kunemesa kuyingira mu sunna endala Abi Hurairah yagamba nti basahaba bannabbi bonna bali balina omuswachi. Amiru Sanaani yagamba nti okumanya omuswachi mukulu nnyo yagamba nti laha ahadithu aktharu min mi'a. Omuswachi nti gwina hadithi eziri waggulu w'ekikumi. Ekintu buli kisukkako obujulizi kiraga obulungi bwakyo. Allah subhanahu wa ta'ala bannaye yatulagira sunna. Abebitibwa twekwate ku sunna. Imam Muhammad ibn Ismail rahimahullahu ta'ala yagamba nti abamanyi bonna begatta nti omuswachi sunnatu muakkada. Imam Muhammad ibn Ismail amiru sanaan rahimahullahu ta'ala abebitibwa wama adraka aswaki njogere chinde kechi kumuswachi omu kuwa salafu abalongofu yagenda nagwa mudalasa yomuzuzi nga tachimanyi nti asomesa muzuzi ha nabuka mangu nyo Imamu Amash nalabanga yatomedde darasa jalimu nga ali mu darasa ya munabida chava yajayo muswachi gwe natandika okusenya omuwalimu ono munabida namugamba nti gwe aliyo asenyeza mu bantu tuli mu darasa nimbira zunga zinsobedde namugamba ono Imamu Amash nti ana ala sunna nze ndi ku sunna wa anta ala albida'u atagoli ku bid'a nebeka nga bayizi nebagamba twafuddedda buli omu nanonye kubeli mutwala abebitibwa mbakubiriza omuswachi guno teguina los ekisookera ddala ona gwabakyala ona okuwunyirira abantu omuntu obutasenya awunya akamwa ochuli ogwo mugaso guli awo ekisokera ddala ogubiridde omubaka ekirala okumya obuyonjo teri agenda kuyingira jjana nga si muyonjo omuswachi guno ogwakati baguyita buli wendi nkufuna olina okubanga buli woli ogulina si nsonga toyina guno gwemakka akati konna k'ofunye nti kasobola okukolera obulungi yahi yahi beera n'omuswachi ate naddala abakyala kibeta agiso kubera no muswachi guno Uthaimini yagamba nti abakyala oba abasiramu tuyigiriza abana bafu abato omuswachi nga nabbi bwe yagamba nti bwe baweze emyaka musanvu tubakubirize swala bwe baweze kumi tubakube no muswachi gutambule ewaka omwana akulenga amanyi nti omuswachi gwetagibwa abebitibwa Allah subhanahu wa ta'ala yagamba muswati nuru atano mubiri nti wa intu tu'uhu tahatadu mutuna gondera nabbi tujja kulungama abebiti batuneko atakumuswachi tunagwe kwatako abanegwa kwatako mundage ku mikono sikuma rubugonga rubale muki jazakumullahu khairan wejiri wali 12 lukumi jonna sente zo zonyino kuva ku lukumi mpaka ku 14 wejiri ya sunna wabwerere na jino jijino wano wejiri jijao suna ya mwere thamia choku vili
Buliruela rauta de sunna munkola osanyuka. Anti inze nebaza Allah. Ndude ngambela no muswa chiguno. Nebo jo ntagalira munku samba no mugere. Gubo jo zunga. Nse mba na jula da. Nganze nategera. Kati gubo jo zunga. Nkusamba sebo. Sheikh Salim Bosa yasomye kutuba. Hafidhahullah Allah mutukumire. Yasomye bigambo bye nyine bya basalafa abalongofu. Nti omuntu bwo muyina ko obusobozi nga jali agala kujja ku sunna mukange nti gwe kiki kyoliko. Allah yagamba nti falyahdharil ladhina yukhalifuna an amri an tusiba fitna au yusibahum adhabun alim. Tisa we wazabo abayinzo kwata ku bigambo bya nabbi an tusiba fitna landi bali neyinzo bakuba awo au yusibahum adhabun alim obano omusambo oluyi oba omugere omukubamu oluyi oba omugere oba Allah yennyini omuleetera obuzibu awo ng'omusajja mumanyi mwenna ebyafaayo amanyikiddwa mu bitabo byebyafaayo ebituufu ayazanyira ku muswaki guno bamugamba sinyisa omuswaki ogula byotya n'agamba nze okusenyisa omuswaki guno afazaali ngussa mu kabina. Allah subhanahu wa ta'ala huwa naye ali musajja n'amuleetera ebisa n'amuzimbya olubuto mu kabina waagamba nti okusenyisa omuswaki afazaali agussa mu kabina. Allah yamufulumya mu kabina ekimpemempeme nga oyinza okulowooza ekimpemempeme ekyo muntu oba kisolo naye nga kiri awo kyewawulira wansi awo nga kiringa ekisolo kiringa omuntu ate kiringa ekiki nga kade bakiyita kimpemempeme naye buli weyaddanga nga kimugoberera. Abamanyi bonna bakola zikhutuba nga boogera ku musajja oyo ayavuma omuswaki ng'ate musajja mu kabina n'afulumamu ekimpemempeme buli weyaddanga nga kimugoberera nga kigamba gwe taata buli weyaddanga naye tebitera kuwangaala bwe kyamala Allah n'akitta ne kivaawo. Abakerewa bagamba naffe twasanga kifudde muswaki omuswaki ogukwata ku bannaaye sunna mbaka gye yaffe mbyayo. Nze Sakibu ngamba nti omuntu atalina muswaki oba obuzeemu okusuula sunna eraga obusalafu bwo naye oba musalafu waliwo kati ateze oga musajja yagambe atalina muswaki si musalafu sebo nkuzeemu obeera musalafu naye obusalafu oba obuzeemu okubafaanana ate nga twagala obafaananire ddala tuli wamu twagala bagira otya obafaananire ddala. Ndudde waawo sunna weziri wano ziyina kuba nyingi naye madde nyina okukaatiriza kubanga abamu sunna ebabuzaabuza. Sunna eyokubiri jazakumullahu khaira wakathala llahu min amathalikum ye sunna eyokutereza erayini nga tusaala eri ba imaamu naffe ba mustamiu. Sunna eyo mahajura mukadde waffe Nasruddin Albani waliwo ekitabo bakiyita sifatu salati nabi ne mukadde waffe Sheikh Muhammad bin Salih Al Uthaymin sifatu salati nabi ensonga ezo mweziri waliwo n'ekitabo kyaffe ya sunan mahajura fa ahayiha tuhuya biha waliwo n'ekitabo kyaffe ekirala kya mukadde waffe Sheikh akhata'u lmusallin ensobi z'abasaaze bambi ba imamu abali wano uhadhirukum mbewaza oba nyongero bajukiza nti sunna y'omuswa y'okutereza erayini bambi tujigayaliridde ate sunna eyo nkulu. Sunna y'okutereza erayini sunna zawulwamu emiteeko ebiri bw'oba tokutte muswaki nga bwe tuzze tugwogerako tofuna musango naye ofiiriddwa obulungi ekyo nakyo kankimalirize nakyo naye ate bw'opetereza layini imaamu bw'opetereza layini ne muganda waffe gwe mustamiu bw'otagamba imaamu ti imaamu tetunnaterera. Alibani rahimahullahu ta'ala yagamba nti ffenna tufuna omusango asaaziza ne gwe bakoze batya ne gwe basaaziza. Hadisi ya Anas ibn Malik radiyallahu anhu eri mu sahihaini mbaka sallallahu alayhi wasallam yagamba isawu sufufakum fa inna taswiyatu safi
min tamamu swala okawuliddaka kafembye yo yagamba nti tereza laini tereza laini mutereza laini zamwe mazima okutereera kwa laini min tamamu swala chiri bambi mubitereza oba mubituuse swala laini bwe tatereza eswala etuuka nebiri mubijikendeza kubanga fa inna taswiya tuswafi min tamamu swala nabi sallallahu alayhi wasallam ya gama endala nti ala tasufu abafe abasilamu bali mu darasa ya sunna temutereza laini kama tasufu almalaika ndaba malaika babatereera mu laini umbaka sallallahu alayhi wasallam mu hadithe endala yalinga tereza laini ngakwata kubibega bega bya abasilamu ngabagamba muterere muzibe myaganya muzibe bituli mugatte bisinziro nayo lwalero tuina ekigambo kya nasu kunasu ekigambo ekyo tekiriiko yadde hadise enfu mbaka salama hadisi nyingi zaleta nnyo ebibegabega hadisi nyingi zaleta okutereza ensingo hadisi nyingi zaleta okutereza obukwangovule hadisi zaleta ebisinziiro hadisi zaleta saaku okutereza entumbwe okugatta entumbwe hadisi zage zaleta minifuruji shayatini tugatte embalaza z'ebigere tubeerenga tetuteekawo omwaganya ogwo guba mwaganya gwa shaitani naye temuliimu nasu Amiru Sanaani ya gama antio kutereza ilaini hadisi zisoba mchikumi zisoba mchikumi nga sonna zilaga bukuru wa alaini kati sunna za uruwa mwemi teke vili walwa sunna joreka ngofuna umusangu ba imamu muulire ni ba mustami kati sunna yogambo bugambi istawu Allahu Akbar yicho chichamu walwa musilamu atemu walimu chila bikachamu sumatuka atendoza nechimusumatukira kubiri kuba kubiri nzamiru dawa mu western na gamba nti muluwawo muluwawo nabadde makka ripoti baji mpadde muluwawo musajja muluwawo kusala nga mutereza laini eyo ye sunna ye nyini kale ulira muluwawo nga mutereza laini eyo ye sunna ye nyini okuluwawo lumu Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu yalagira nebakima namala nalagira abalala batereze layini najiranga akyali mu byalimu okutuusa lwe bamaliriza layini ne bamugamba eteredde olozeze dakika za bammeka era nze bwe mbantereza layini bambi abagagga njogera nabo bulungi nti abagagga mutusonyiwe kubanga muli ku bwangu emirimu gifa naye eno ye sunna saba abantu bamanyi mbwe swala takibira Eswarefa muhuzu waliye vyayo ngeswarefa. Muhuzu jeyo mpaka mulayini wano wonna wano. Gwatoga mante swala takibira na salamu. La. Fa inna taswiya tusafu min tamamu sala. Mbaka sallama rumu ya gamba ba sahaba. Mti istawu mterere. Fa inni la alami waraikum. Mazimanze ndaba ebiri mabega wamwe. Erawla mbaka sallama ya gama lumba sahaba nti istawu muterere fa inni la ara shaitani khazifu mazimaza ndaba shaitani yiyo njiraba eringo mwana gwembuzo omuto khazifu eringo mwana gwembuzo omuto omudugavu botagata chigere kuchigere botagata chisinzo kuchisinziro yiyo wakati yao wakati wa rubala zaruo nolu wa muno mbaka ya gamba fa inni la ara shaitani mazimaza ndaba shaitani khazifu bali bachinyo nyola wali wasimu tafsiri nti ngeringo mwana gwembuzo omuto omudugafu oyo huwa sadiqu almasduku ya gamba ate wa khairul huda huda muhammadun sallallahu alaihi wasallam Allah ya gamba nti wa in tuti'uhu tahtadu butuna mugonde tujja kufuna obulunga nabadde ntunga mu kitabo bakita jiribabu mara atu musile jiribabu mara atu Sheikh Muzamir jiribabu mara atu jiribabu mara atu muslim nabadde ntunulamu Sheikh yaleta hadisi kukutereza ilaini ngombaka ya gamba sallallahu alaihi wasallama
cha Nasruddin Albani nchine wakao yagamba tilatusufanna sufufakum enyumira yanaja nga yagala okuyingira mukutereza era yini eyo hadisi nze njireta nyonge kitala yanasabajja okuwewula okutereza era yini soba goleta ebigambo byo nabbi agambye nawe yagala oleta ebigambo byo nze eyo hadisi nkolera nge kitala nabbi agamba tilatusufanna sufufakum latusufanna sufufakum taukidi mujulia bagumiza oda erayo yeraga nti okutereza erayini kyabwateeka agambye nti latusufanna sufufakum abeka buyanda kamwenge kampala masaka yibanda gulu simanya yiganga simanya ovudde masaka luddawa tebiina boda nti abembalala byo byabantu bembalala latusufanna sufufakum mutekedwa okutereza erayini zammwe uliye kiddako au la yukhalifanna Allah bwe mugana Allah agenda kubawulamu wali wansi sheikh yagamba nti baina wujuhikum buli omwala benga atamwa face ya munno muntu abeerawo nga atamwa face ya munne oli ave mu bbanga akube ku musiramu munne ekigambo ave mu bbanga akube ku musiramu munne ekigambo sheikh yasanyusizza kayaya disitiamiri wawa nembarara ilaba naye nakano kankaiseo nti amiri we western region seka Ahmad Asenyange bansanyu sane imamu ne Sheikh Kasim Kayaya wasajja abo Allah batukumire batereza layini kubanga kubamu kuba kulembeze baffe batereza layini Sheikh Kasim Kayaya yagamba nti kuno kuterera kwa layini kumulabeterera umeterera layini weterera kwa kuterera kwa umma kati ata abantu abasinga bali mukuwabira mbatweza la aziride aziride abantu bali mubase kuitala biwandika bibuziza tudeyo dayo wansi tugondere nabbi Sheikh Kasim Allah munkumire Sheikh Yaya yagamba umme limu kuterera hadithi eno nabbi yagamba sallama ntila tusufanna sufufakum mutere mutekedwa kutereza layini zammwe au la yukhalifanna Allah bemukola opposite ne mugana Allah agenda kubawulamu anonyo bulungamu tubuja kumbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama abebeyi ba imamu tuyambagane ne ba mustami'u sheikh yawandike kitabo naleta ensobi z'abasaze naletamu obutatereza kwa layini era mukadde waffe Sheikh Abdul Karim Sentam Allah musasire yagamba imamu obutatereza layini tasana kubera imamu tasana kubera imamu naye mbo olw'okubulwa ekyokukola embe Allah munkumire amusasire Sheikh Abdul Karim Sentam naye olw'okubulwa ekyokukola nga ba imamu mu bitundu tetulina ba imamu olwanakola ntya yo imamu naberawo naberawo emergency basebo basebo manifa bagala nyo sunna la na khafu filala umtalaim ebintu byo kutereza layini oda erabwe mugana manyofuno musango oboje mede Allah nombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama surati nisa aya 10:15 Allah yagamba tuwamayu shaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi'u ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at madha masir wa man yushaqiqi rasula yanana rusabusa mubaka nabusabusa sunna wa muswaki yanana rusabusa mubaka nawe ula sunna ya kutereza laini nuwallihi ma tawalla ajakubiwe ula Allah mutwaliriza na ye wa nuslihi jahannam Allah agenda musonseka mu muliro jahannam wa sa'at masir obudde buja kuba bubi banaye sunna sunna buli wala baoganya okutereza sunna manyo wadde chance ya bid'a kati layini obutazitereza bid'a na tute mugani chinsuma tuse obutatereza layini bid'a kuba nabbi yatulagira ki kutereza layini kasogane cha nabbi uzudde muddini ate wakula bid'ati dalala ate wakula dalala finnar banna ya bebitibwa sunna yumbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam eyo tujekwateko biiznillahi jalla
wa ala. Sunna yokusatu musunna zombaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al mahajura wandika ko mutwe nti as-sunanu mahajura kusunne zimwe zasengukwa nga hatta abamu batuka nokulaba nti kutawanya abantu kubanga mahajura owulira shaka yawandika kitabu nagamba nti sunanu mahajura fa ahaiha tuhu ya biha sunne zasengukwa ziramuse nawe ulamukireko kwato muswachi ulamuse tereza laini ulamuse kati eno sunna nayo yasengukwa sunna chi sunna yabakadde bafe ba imam ba khutaba ba mashekhe barakallahu fikum wajazakum allah khaira okusala sala ku khutuba ne fundamu khutuba ne bera mfundamu abantu tabakalirira sawa namba wa innamo kujjako ulolumu nga waliwo ensonga ekyabamanyi bakireeta naye nti kiri ada zembeera mbuye sunna khutuba ya sawa dakiikaana la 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 ekiri mu sunna khutuba kubeera nga nfunda hadithi ya Ammar ibn Yasiri anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yagamba idha tula salatu rajulu wa qisara khutubatihi muannatu min faqihi fa atiru salati wa aqsuru khutbatu wa inna min albayan sihru rawahu muslim mbaka sallama ya gamba ntimazimu wa kuwanfu wa kwa sala iyo musajja katia chiri musunna esuale wanfu wa ate wa qisari khutbati ate khutuba kujifunza ya gamba ntimuannatu min alfaqihi chiri mkuwongo chiri mukulaga bwongo bwoya asomye khutuba nti masha Allah chiri mutochi ya bwongo bwoya asoma khutuba chiri mukulabisa oba chiri mukachenchula oba chiri obanchi nyonyore ntia nti chiba chimazo kulaga asoma khutuba nti masha Allah osembe dokubera nti no oba ebintu obikutte bulungi nagama nti fa'atiru sala muwanvuye kunakuru okutano mukusaza ba imamu ba khutaba abasaziza eswale wanvuwemu waqsiru al khutuba khutuba efundemu mbaka sallallahu alaihi wasallama yatukubiriza eswala kunakuru okutano khutuba mina sunna dachi kafiri khalas intaha al amr bitufu gena mumanye chiriwo banaye mwemuchimanyi nti nsigaze dakika 15 atebya ddala kubanga tasula kubeeranga aziziseyo Allahu akbar khutubeberechi khutubeberenfunda ombaka sallallahu alaihi wasallam byasomesa sinza chigamba nti okuwanvu ya khutuba munsonga ezibazizze ololumu nti nkusula mu bid'a naye bwogamba nti okuwanvu ya khutuba tekiina mutawaana n'okinywereza ddala obeera ogudde mu bid'a naye bwekijja nti kigujje lwa nsonga tekiyinza kusula mu bid'a naye kiri mu sunna khutuba yombaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama kiyayigiriza nabbi kiyayigiriza khutuba erina kubeera nfunda kati bino kambi kubewo nduli mudakika 15 zino bino kambi kubo biramba kiri sunna okubanga oyambala engatto nososa ddyo kiri sunna mbaka sallallahu alaihi wasallam yagamba nti idha nta'ala ahadukum falyabda'u bilyumna wa idha naza'a falyabda'u bishimali nti bwoba oyambala engatto sosa ddyo ate bwoba ojjamu ate sosa kono nagamba nti oba bwoba oyambala zombi zambaze rumu oba bwoba oyambula zombi zambule rumu eyo sunna yombaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam khutuba endala sunna endala kiri sunna ku lunaku olwokutaano obutatuula mu layini nga bayimamu bajja bagamba nti mutuule mu layini kwegamba mu layini ng'osobola n'okuvugiramu ensolo ku lunaku olwokutaano era n'ozirawuna n'ogenda ng'ozirambula era abantu bakikola amagezi mangi nnyo bayimamu baffe abantu ne babatuuza mu layini bwe bati ne bagenda nga n'ozirambula bazirambula mutereere mu layini mutuule mu layini sheekhe atusomese sheekhe kutubetandike era nebeera nsonga nga yakutereeza kutuula mu layini ekyo si kituufu
chiri chiri mukutere zalaini ngarama zokina katigani chino chenyume cha chino techiri mukutula mulaini mukutuba mukutuba tutula ngabwe batula mudalasa tuzibomyaganya mumpisa zokutula mudarusu tuzibomyaganya kati tuyina kusemberera mukadde wa faso mukutuba ngafenna tutebaganye tuzibomyaganya ne tumwolekela wetuti hadisi mbaka sallama ivako Anas bin Malik yagamba idha tawa ala mimbari ntikana rasul sallama yaringo mbaka sallallahu alayhi wasallama idha stawa ala mimbari istaqbalnahu juhana mbaka sallama bayatera ngabati ku mimbari kulunako lokutano basahaba bonna tebatu nulanga mu bisenge era sheikha kireso wano nti abantu besigama kumpaji abantu badda munzija ze mizikiti abantu badda ku bisenge abantu batunula mu bisenge abantu batunula eri maso je basalira wano nabi sallama yagamba nti istaqbalnahu biwujuhana feba sahaba obwanga kati nimubachu santula mukutuba obwanga twabwolekezanga mukadde waffe asoma kutuba nayo sanga abantu nga achusa buchusa nsingo alabe ku sheikh asoma kutuba lwachi yatudde mulaini anti position jarimu ya kisenge laisa hadha abebitibwa bwechi sibwechiri kakati ndi mukuba obiramba na kino sunna bannayi enu nayo sunna sunna ngojina kwa busobozi engato zaffe okubeera mu maguru era nacho kiri sunna engato zaffe zisaliramu kati gwagamba nti wano sunna yeriwo unabbi wano yasomesa sunna eno wekiringa sunna zisobola okubeera bbiri ssatu mu kifo kimu kati bakugamba nti kiri sunna okusalira mu ngatto ate kye kimu wano era mbaka yakugamba nti kiri sunna engato zaffe ziteeka mu maguru nga tozisaliddemu Sifati salati nabi, kitabu cha Alibani, rahimahullahu ta'ala, ya gazi ya nye nsonge yonajireta, nga mbaka sallallahu alayhi wa sallama, Anas ibn Malik kibamubuza, nti akana nabi sallallahu alayhi wa sallama, yusalli fi na'alihi, tiwa mbaka ya sari langa mungatoze, Anas ibn Malik inaagama naamu, mbaka ya sari langa mungatoze, riwaya mbaka sallama ya gamba, nti khalifuli Yahud, mwaukane kuwa yudaya fa innahum kuwa kubanga la yusalluna fi mi'alihim bata basalira mu ngatto zaabwe wala fi khifafihim engatto za mirundi ebiri waliwo ngazi no baganda bafeze batera okutambuliramu abasibiza wa migugu ne wabeerawo n'engatto za fezi n'endala za bulijjo zonna jaiz zonna zikkirizibwa Anas ibn Malik radiyallahu anha anhu bamubuza nti mbaka yasaliranga mu ngatto ze n'agamba na'am riwaya ndala mbaka salama ya gamba khaliful yahudu mwaukane kuba yudaya fa innahum kuwa kubanga la yusalluna fi na'alihim bote basa alila mungato zaabu atela ye sunna yemu wa idha lam tusallu fihim aba manjibaba wabato salide mungato zo chiri sunna okuzite kamu magurugo na yono kubanti dachika zizino ziduka zizino ninda kagombe kakati neno sunna mahajura Neno sunna ya sengu kwa ya mbaka Muhammad sallallahu alayhi sallama Atijaa ala shakihi Ayman Kabula salati alfajiri Okwe unzikako Kuruda olwadyo Ngate tunaba kusala salati ya fajiri Chiri sunna Okwe bakira kwa kuruda olwadyo Ngomazo kusala sunna ya salati alfajiri Ya gamba wanonti Iza salla ahadu kumuraka ata alfajiri Omumu wawama zo kusala la kazi neza fajiri Fariyadu taje ala yamini Chirunji ye unzikire kwa kudyo. We unzikire kwa kudyo boti. Chichecho mumasijidi. Uli kusuna. Chichecho mchare wakanga tona sala fajiri. Omazera akabiri. Uli kusuna. Oba mchare uli waka. Eyo suna. Okwe unzikire kwa kudyo. La akabiri za fajiri. Oba msajja tona sala fajiri. Osade la akabiri. Suna kwa unzikire kwa kudyo. Bane ilwachi tuleta suna zinozo na. Suna yedini. Luwachi suna zinotuzileta. Eyo bojikole ufuna musango. Tofuna musango. Bojikole ufuna mpera. Bojireko ufuna musango. Eyo suna bojireka tofuna musango. Na ye. Ojina kwa busobozi. Suna jiteke mungkola. Bane ye suna. Zezigendo kuziba ziba ebituli. Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala. Yagambe nzizi ziri biri. Enzizi ezisenwamu amazzi ziri biri. Olumu luli ku nsi. Olumu luli ku akhira. Nagamba oluzzi lw'oku nsi. Ze sunna z'omubaka Muhammadi. Sallallahu alayhi wa sallama. Okubeera n'omuswaki.
okutereza yini okuberanga osenyako okuberanga mutula temutula mulaini kunako lokutano mwolekera bolekeza imamu okukera mu muzikiti okusalira mu ngatto nadalange kifo kyolimu si masjidi ya fente yali mapeti ngengatto yo sharutu akalombolombo engalo yongoje kakasa nti ntukuvu ku muzikiti jonna jiriko kati obuvera ninawe nasalide oba wabadde byantonde nemba gambo buvera muteke wano buvera abantu mubanguyize ku sunna lwaki muteke ngatto zo mubuvera ngatto teka mu maguru lwaki nti eye ngatto yaffe gye tutambula nayo wano tesobola genda mu muzikiti gwa Kampala gwa kumagoba gwa lyantonde gwe kyazanga kati sunna eri yokuswalira mu ngatto eganye atekola sunna eno kola sunna eno eyokubeeranga engatto tuziteeka mu maguru ibunu kama jauzi agamba ziri bbiri olumu luli ku nsola luli ku akhira n'agamba oluzi lw'oku nsi ze sunna z'omubaka Muhammad sallama sunna ze yasomesa zonna oluzi olw'oku akhira ye haudhi n'agamba la yashirabuha teli agenda kunywa ku luzi lw'oku akhira illa sahibu sunna okujjako omuntu ayekwata kuki bannaye tunakwata ku sunna ababitiwa sunna okulya katogo hadisi mbadde njitunulako wano mbaka sallama yagamba nti albaraka fi thalath omukisaguli mbisatu yagamba filijaha omukisaguli mbumu barakallahu fikum wa fi tharidi omukisaguli mkulya katogo wa fi sahuri omukisaguli mkulya daku akatogo kalienga toli abuli katogo gama ana ala sunna ndi kuki biteke mwaka janja lwachi bonari abuli goja kulya abuli kulya ngatoma nyinti oli kusunna lya katogo nga olya sunna yeniya jobuleta botaleta niya nti ndye sunna tofuna mpera zili zaki za gamanti okoze sunna ofuna mpera za kulya kiri sunna okulisa engalo satu kiri sunna okulya makka okulya kuli maso kiri sunna okulisa dio kiri sunna obutalya makati ga mmere mbaka sallama ya gamba albaraka tutanzilu fi wasati taam omukisa gula gukka mu makati ga mmere wala taakulu fi wasitihi tolya makati ga mmere wakulumi ni khafatayi liya wano kuntandikwa yayo bagambe mmere jive kumu ngali akatogo kati tolya makati ga mmere wabule mmere jive kumu nabia tugana okulya makati ga mmere ensani ya zizo zigena kutandikwa kutambula sawa munana banai ojugu wa mubo oti mutu demukaga sisuna buli omulya masogo liya masogo wano woti jive kumu woti Jive kumu nawe kati ono muja jirumba mpaka na yebi nabiyo jikuwa tamu wakati chuba na isisu naluachi li anna kuleo kubanga tanziru baraka omkisaguka mwachi makatiga mmeri era mweba tuza mukaga eyo sunna ya sengu kwa mweba tuza mukaga mbaka salama sahaba ya mugamba ya Rasulallah inna kunna naakul wala nashibau ya Rasulallah inna kunna naakul wala nashibau wala mbaka wa Allah tulia na yete tukuta mbaka sallallahu alayhi wa sallama ya mugamba atajitamiuna ala toamikum bemuba mulia mulira wamu au tatafaraku obabuli omwali mukapletike obabuli omwali yeka sahaba ya mugamba natafaraku buli omuba mbegera iye kusiyani ye mbaka sallama ya gamba ya gamba sahaba nti ijitamiu ala toamikum ijitamiu ala toamikum mwenna mwe kunganye kumere emere mujirire wamu yubarik lakum fi Allah ja kusamu mukisa sunno kuye mere gudde wansi mbaka sallama ya gamba nti mere webe gudde wansi jijewo jijeketaka ya gamba wala ya daa shaitan tojirekera shaitani kuro kubanga la tadiri fi ayi toamu baraka tomanyi mere cheri mukisa ni mukuba watu biramba akadeninzi je kali kafuka tomanyi mmere cheri mu mukisa kati mmere gudde wasi sunno jijjawo si mululu mu kalbuni ya sari rahimahullah taala radiyallahu anhu basahaba bali mmere ni wabawe gudde wasi nge ndale chali musania ne yesi bakwene gudde wasi jiro ndalonda bwati ajirie bwe bafuluma wabweru abamu ne bamuletera amawulire nti abasajja bakwogedde konti kiba kutegedde mbole seri musiyani ate no jawo eri wansi n'abagamba nti abo tebajja kunnemesa sunna olw'okwogera kati mwenna omuntu agamba mbukaninde ekyalo kyaffe kyonna kikole sunna eno bwe nnaakola sunna eno bajja kumpita mutujju bajja gamba nyina olugezigezi bajja kayita kajanja kino kyama sunna kayina kuba kajanja
kubanga bana abantu abagenda bayimba bano abebidonga bambadde obwerere okumanya balina akajanja batukunamira tukunamira bagenda balanga ebivulu atenda wahuma ala shayatini bonga bali kushayatini bali kugama batunda ekintu kyabwe batunda obuze bwabwe abalokole basula bawoggana naye nga bali kubuze sunna ne bw'obeera omu Uthaymini yagamba nti bw'oyiga sunna giteeke mu nkola atagimanyi agambe ono nga bannaye gyali abula abuuze bw'anaabuuza bamugamba omusajja ali ku kituufu oba agaane oba akkirize buli lwokola sunna abantu bazuukuka ne bagamba ono oba musuufi ono oba kawaaliji ono si mushiya ono kati ono kagenda abyebuuzabuuza nti ebo omusajja akola bwati munne yamukoonako nti siwe omusajja ali ku sunna kati gwalinda ekikungo sunna si kikungo sunna si kikungo Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala waliwo muyizi we yafa naloosa muyizi munne bwebatulanga mu darusu ya Imamu Ahmad bwe yamuloosa yamugamba gamba Imamu Ahmad agende mu maaso n'okusomesa abantu sunna eno gyendi ku bibuuzo ebisoose okumbuzibwa bibadde bikwata ku sunna bw'ogenda mu kabbuli allah tasumattuka bamalayika tebasumattuka kibuuzo kimu ku bibiri ekyokubiri nga si sunna ekibuuzo ebikulu nnyo ibuni kambi yagamba mu kabbuli ekisooka mani rabbuka ekyokubiri waman nabiyuka ekisooka tawhidi ekyokubiri sunna ebibuuzo bingi ebyomu kabbuli naye ebikulu ennyo ekisooka tawhidi ekyokubiri sunna omuntu okubeera omusiraamu ekisookera ddala tawhidi ekyokubiri sunna tunywe sunna tunaagezaako abaliredde mumpe ku mikono subhanaka allahumma wabihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wajazakumullahu khaira.